Polisi ng'ekozesa kamera z'okunguudo bakutte lwasampijja eyeeyita Kavuma mu misango gw'okwefuula kyatali nabba ettaka ly'abatuuze ebweyogerere Kirinnya. Kamera zino zaalaba emmotoka ye ng'ekwata mu bitundu by'e Kalagi Mukono ne bamulondoola ne bamanya loogi mwe yasuze olwo nno ku makya ne baddamu okumugoberera ne bamukwatira e Kasangati. Kino kyaddirira abantu ab'enjawulo abaaloopa lwasampijja ono olw'okubabbako ettaka lyabwe. Ekakugula wano naligura nga liri mu manyaga omwami bamuyitanga Rule Henry Darlington Rule ye yali saramu ploti n'alikola estate naye okusinziira ku byapa ettaka lino lyali lya omwami nga bamuyita Ntembo wa William omwami yeeyita Kavuma Frederick yatubbako ettaka lyaffe yatwala ekibanja kyaffe ekiri ebweyogerere Kirinnya n'akibba nga yeerimbise nti mutabani wa William Mbowa Ntemboya eyeeyita Kavuma n'alabikako nga akaayanira ettaka kwe tuli era alabika nga mukumpanya. Kati poliisi esazeewo okutwala lwasampijja mu bitundu eby'enjawulo nga banoonya obuvono obuddo bwe okulaba bazadde b'abatuufu okukakasa kino eky'okukyusa amannya n'okwagala okufera abantu ettaka. Bano basookedde ku kyalo balengera ekisangibwa Ssemuto mu disitulikiti ey'e Nakaseke gye bagamba nti gye yaziika nnyina Christine Nantume kyokka bakojja be nga bakulembeddwamu Joseph Mukwaya baamutabukidde ne baagala n'okumukuba olw'okwesiba ku Nantume nti ye maama we amuzaala. Gamba nti kisituufu kubanga azaalibwa Sarah Nabbanja eyaziikibwa ku kyalo na kwakula ekisangibwa Busunju mu miti yana. Omuyita otya erinnya? Mutabani wange atuyita kojja ye Lwasa Fuledi. Mama we yani ye Sarah Nabbanja atonya yebase wano ono senga bamuyitani we senga ono Nantume Christine Nenga ya fada mama we muto ono ya fada mama wange mutata nze bagadi ono ye mama wange ataka tukoi kwa singa fa ba familia ya kuzala to mama nze banza de juzi nenyo konze muzinze kakubu nenyo konze na muzinze pale litonda ngamuna kwesi bakubijabia kukonda ngerie kwa ugeza no damu no salimbida wana genda bwebyange byobulamu bwensi byakulema okukola. Leko okubba abantu ffe wano tewali mubbi, tewali kojjawo mubbi. Obubbi gw'amanje wabujja wano toddamu okujja. Bwe yavudde wano n'atwala poliisi ku kyalo ky'ekimu n'abalaga ekifo nti we yaziika kitaawe William Lubowa gw'agamba nti yamuzaala kyokka aba famire gye bazaala nnyina bagamba nti kitaawe omutuufu amuzaala ye Susan Kakooza eyali omutuuze w'e Mukono. Songa we baziko wano songa we. So there is no any other place where your father was buried first apart from here. Yeah. Wano tebazi kulanga omu nze najja kuno biri etaano. Olwavudde Ssemuto yazeemu n'atwala poliisi ku kyalo ekirala gye yabadde agamba nti gye yasangulira ebisigalira bya kitaawe Lubowa mu 2017 wabula ng'ate n'omwaka yabadde agutankana kyokka wano baafunye okwawukana ne bakojja be ne batwala poliisi mu kifo kye bagamba nti kituufu ku kyalo Nalukwakkula gye baziikamwa nnyina ne mukoddomi we kyokka Lwasa bwe yatuuse ku kijja kino n'ategeeza nti ye tabimanyi. Kiri mu disitulikiti y'e Mityana. Gye baakola batya? Gye naziika taata wange. Taata wo y'ani? William Lubowa. Namuziikawo mwakati? Namuziikawo wakati wa
Ono ategeezezza nti ekifo kino kye bagamba nti yaziikako kitaawe naye yajjawo kuziikako obuziisi wabula nga talinaako kyakimanyiiko. Anti ennyumba eri nkugambye olutuuse ku nnyumba eri ne ntegeerawo kubanze nakoma mu luggya. Omaze bbanga ki ng'ogyeno okuziika? Ndudde. Oludde? Ndudde bbanga ddene. Lwaki amaani agamba eno atera okulaba ng'ozookuziika? Anti ndudde okujja, sitera kujja buli kiseera. Neze ndudde okujjayo. Bano bamanyi? Baluwa. Bano bano. Bannakugambye bano bakojja bange beebulemeezi. Beebulemeezi. Gye tubadde eri maama wange. Nantume. Kati bw'oba. Gy'obajje okubaleeta wange. Oyo tumumanyi jajja fono nabanja sala ya muzaala era ekyakugobya nesenga mukono ng'okaayanira ennyumba gwe wali oyagala ogibagobemu ogitunde. Abatuuze bamulumiriza nti kino kye kijja ekituufu we baaziika bakadde be ne beewuunya okuwulira nti yakyusa n'amannya nga kati yeeyita Kavuma. Oli ye muko ono jajja paaso olwaleero afuuse ensonga ku kitundu kyange. Nze ndi chairman mpya mulabye kati. Erinnya yadde mbadde nalindi buliddeko naye okulaba Lwasa yaani mulabye lwaleero. Mbadde simulabanga. Omwami oyo bwe tuba tuziika wano abafunga baleseewo omufu. Mbadde mulabanga jjo okuziika. Okiraba? Naye nga simanyi oba azaali wano naye nga mbadde mulanga jjo okuziika. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala y'Eminaano Lukwe Osigira akakasizza okukwatibwa kwa Lwasa Mpijja bw'atyo n'ategeeza nga bwe baatuuse ne mu maka ge okwongera okunoonya obujulizi obumuluma. Olwo nno balyoke bamusimbe mu maaso g'omulamuzi olw'okwefuula ky'atali.